person. Enteekateeka eno egendereddwamu okukulaakulanya abakyala mu ggwanga lyonna newankubadde etandikidde mu bitundu by'e Masaka. Aba Private Sector Foundation Uganda bagamba nti enteekateeka eno erubiddwamu okukwasizaako ebibiina by'abakyala okumalira ddala ebbanga lya myaka etaano. Bw'abadde atongoza enteekateeka eno, Minister Microfinance Hajji Haruna Kyeyune Kasolo asinzidde ono n'asaba abakyala okubaako bye bakola mu maka gaabwe bewala embeera y'okutusabirizanga. Mu ngeri y'emu yeekokkodde abantu ab'omulugube abavumaganya ko n'okugootanya enteekateeka za gavumenti, kyokka nga Pulezidenti Museveni akoze buli ekisoboka okulaba ng'ateekawo enteekateeka ezijja abantu mu bwavu. Omwami Museveni yeekyeredde ebiki byonna abikoze, naye baatu okukola nabo bimunonda batuuse ebizibu byabwe eri ye be babi neye nga musajja muki lwakuba ekizibu ekimu nti bezibu abalina zibatuusaako ate bo nibabeera bakyama. Kati twetaaga obuteebaka nolaba kati piddyemu eno nebeera nga bazifuna ssente ate abalina zifuna sibe bazifunye. Omukwanaganya w'enteekateeka ya ggulo mu kitongole kya Private Sector Foundation Uganda, Dr. Ruth Aisa Biyenzika Kasolo, ategeeza nti enteekateeka eno yakola abakyala abaliko kye beetandikiddewo ku muwendo ogwa wansi ogutasukka magoba ga bitundu 10/10. Twabasabye nti ekisooka kyagezi zonna balina okuzibaggyako, kubanga ogenda n'ofuna looni naye ssente ne bazikuwa nga teziwera. N'osasula charges z'otategeera, mu insurance by'otategeera, kati ffe ebyo byonna tugenda kubibasasulira. Ono alambuludde nga n'abakyala abalina obukolero obutonotono bwe bagenda okuyambibwako okufuna certificate ya Uganda National Bureau of Standards basobole okutunda bye bakola ku katale k'ensi yonna. Interest loans zonna ezitandika nga zitagetinga ku business z'abakyala temugenda kususa 10% ekyo government kye yasazeewo. 10% paya kitegeeza nti buli mwezi osasula nga ka 0.something%, which is the lowest in the market. Abakyala abali wano nga balina bye bakola ebyokunywa ebibeera ku bulamu bw'omuntu abo twagala tubatandikireko abaagala UNB certificate. Abantu ab'enjawulo okuva mu disitulikiti y'e Masaka basiimye enteekateeka eno gye boogeddeko ng'egenda okutumbula embeera z'abakyala naddala abalina obulimu obutonotono. Abakyala bano babadde balina obulimu bwabwe obutonotono bwe bakolera ewaka awo, okugeza abakyala abamu balimu obutunda kukulujja awo, abamu bakola wayini oyo anywebwa bulungi ate era ayina akatale. Abakyala bakola ebintu nga juisi, wayini n'ebirala bingi okulaba nga bafuna stampu ya UNBS, kubanga babadde baagala okubitwala mu supermarket nga tebalina stampu eyo, kubanga kino ekintu kirimu okwewola ssente, kirimu tugenda kutereka abakyala bagenda kutereka.